Omuntu bwa bulijjo tufunye endowooza z'abantu ezo ezimuwangalira egimuwangalira kati babasawo bagamba ki kuba it is very important nga tuvudde mu byaffe byetukola ki byetulowooza n'omugaso gwa DNA gwe guliwa omusawo yaŋŋamba nti okimanyi nti n'abalongo basobola kuba nga balina taata w'enjawulo naye nekisoboka kubanga mu biology wange omutono gwenkyajjukira science ebisolo mammals n'abantu kubanga zonna zirina mamale glands. Embwa esobola okuzaala ebibwa 7 nga byawukana. Kitegeeza nti buli mbwa erina taata waayo. It can apply ku mbwa. Mbadde mpuliriza CBS eno program ebeerako okumakya erifa mu sinembwa emu. Badde boogera ku kintu kya DNA. Taata yatwala omwana ku DNA. Nga sibuwe nakoma omukazi namugamba amazima gali nti sigendangako bbali sigendangako bbali kyapa omwana si wange nti simanyi naye nze sigendangako bbali ne maama ne bamutwala ku DNA naye omwana si baba amukyusiza mu ddwaliro kati nabyo nabyo weebiri nabyo gyebiri nabyo tetubibuusanga maaso kale sooka ompa omusawo nga agezaako okutunza lwaki wandibadde okola DNA sooka omumpe wensoose okugamba nti omuntu yenna optinga to do a DNA test I call that civilization. Lwakuba nti ffe mu nkuzibwa yaffe ey'ekifirika omuntu yenna kasita agamba ku DNA otandika simanyi tonneesiga tokola ki yes nyinza okuba nga nkwesiga naye nga these are the things ebigenda okuyamba mu society eddako right now tugenda mu we are continuing to be civilized okitegeera nti right now obufumbo obwali obufumbo nti mufumbirigana kati right now abantu babeerawo nga just bakukuza abaana nti nsobola okwejjako omusayi ne baguterekeeyo nga buli ayagala okugamba nti mwana wange akeberako exactly nga like nga sibya kutandika okuddamu ate still baleese ono kati oyo kennyini gobeera okebera bw'abanga zimakinga n'ezizo ekitegeeza oyo kitegeera kati singa omugenzi yali alina DNA profiles eze nga ziri kept mu balawyers be tewandibaddeko reasons egamba nti ate tudde mutu okuddamu okumugjayo kitegeera abaana nga tujje nga tukeberanga gwogenda exactly ku muntu nga mufumbo mulina abaana it may look maybe ogezaako okweraliikirira okukola ki kale abo tuyinza okukitegeera naye kati tuli mu life gyogenda okusanga nti mostly abasinga they are just like ekibagatta kwe kusanga nti balina omwana okitegeera naye nga si bafumbo when it happens that tetuli bafumbo then the better do a DNA nze nkubulira Simon obadde okimanyi nti osobola okusanga nti ate n'abalongo nti waliwo abalongo naye nga taata waabwe banjawulo yes kola research olabe condition weeri how does it happen ako kakulu yes kati ojasanga nti ono mukazi alina abalongo okitegeera abalongo abo nga bataata babiri buli mwana ayinako taata we omulala ate nga bonna abalongo ojasanga nti omukazi ya managing okuproducing amagi abiri mu saako y'emu okitegeera ebyennaku zino abakazi obamanyi sawa 7 abeera ne Simon sawa 9 n'agenda ewalala okitegeera so kati ojasanga nti olina abalongo ate bonna nga bataata banjawulo the condition is there though it is rare naye weekiri okitegeera zibadde kimanyi ku mbwa nedda ne ku bantu embwa esanga bana nga buli mwana wanje kivulo sosanga embwa nga yazadde ekyana ekizungu ate nga mulimu obuddugavu ne mu bantu kisoboka mwekiri mu kola research it's there so kata obosanga nti ate laba gwatakola DNA reason lwaki olaba ebimu byajjanga nga tulowooza byakusaaga okuwulira nti naye mu baana be bonna ono yafuuka tetwamutegeera okitegeera kati ekyo siyinza kibuuza gwe kyetaaga buuza ate bali bakulu ba buwangwa kati oyo abasajja abasaalongo kuba saalongo bataata w'ababiri ekyo ndowooza nja kunoonyayo gwe nkibuuza mbuulire kati awo naalongo tayinza fiira mu bannaalongo we nga talina saalongo kati awo wenkugambira nti kati omuntu bw'oba okoze DNA these are the things byobeera nga wejjeeko naye nga waliwo tests zetuzitera nnyo okwagalwa omufumbuzi omuntu agenda mu bufumbuzi yandyagadde okukola nga tonatuuka ne ku DNA kubanga oyinza n'okwonoona ne sente mu DNA ate nga buli DNA gyokola yonna nga omwana siwo olwaki nga tozaala wali okitegeddeko nti ozaala oba tozaala andika okebera olabe obulwadde bw'olina oba omwagalwawo bw'alina
for example endwadde nga sickle cell exactly okimanyi mbalabyeko abantu bangi they are spending a lot of money ate bangi bali eyo tebamanyi nti they are carriers of sickle cell so kati n'omusajja okuzuula bw'oba ozaala oba tozaala genda okole fertility tests ng'omusajja n'omukazi mutwala akole fertility tests tegeera nti either nze nkola oba sikola kitegeera so tests ezo they are very cheap emitwalo 10 ezo checkups ng'ozikoze ne weetegeera ojja kusanga nti bali mu kusibako n'abaana naye ate nga tolinamuko n'omu kitegeera nga tozaala omanyi balowooza amaanyi g'ekisajja kwe kuzaala si kwe kuzaala amaanyi g'ekisajja si kwe kuzaala waliwo story emu gye nalaba I think it was in Nigeria omusajja yali mulwadde nga mufumba alina abaana 4 kati omusajja okutuuka mu ddwaliro ekyamutwala mu ddwaliro byali bintu ebirala like yali agenze okwekebezako okulaba ng'obulwadde obulala okutuukayo omusawo bwe yali amukebera n'amubuuza ndabyeko ng'ojjuza ng'ogambye olina family olina abaana omusajja n'amugamba nina abaana according to the tests zetukoze nga tozaala ng'oli musajja olina abaana 4 ewaka otuuse mu ddwaliro ne bakugamba tozaala kitegeeza ki ng'olina abaana omwana omaze omusomesa omuweeredde mpaka omutuusiza ku kampasi omwana omukuziza ne bakugamba tozaala ate ewaka oleseya biwanvu nno biwanvu naye kale biwanvu bwe tunaabigendamu ennyo kyopiikinze ky'oba opiikinzemu we bikulema bireke byesonyiuka site oli onywa n'okulabirira omwana si kibi si kibi kakati wadde nga bw'oba olina chance ekikola genda ogira dyeni ng'alina n'omutima omugumu tokogganga omukulu oli gwe twalabye kakati weekend